Mkutoke mudu mabusaba dinkoni webu yala Saba labizi Dr. Slim Kazima mgalo ya nilizidwa Omulabizi wa Central Uganda Michael Bo Omulabizi ya umuruwe na mirembe Udiba mfochi tuwala lila Omulabizi alikuwe na mirembe Moses Banya na wulabizi abala Norecho mkami kwa atazimba nyumba Uluwa leke deku chaluka tuso Okuteme funike yuki zimbe kani sabana bato Ya sentisi vizi nukugula wichi zimbe Zikendo kufamu sende zuku mba wana Awata nizu uladu wana lubiri Dr. Steven Kasule Mulonji who gave his life to love and help, especially the children with sickle cell. Omukolo kwenye ndio kuchipechi manjidu wanga, Lakes of Grace ishisangibwa, mugombole mudume mpeje. Mkukwela kwe sawle zikazimba, alazobe nye mivole wikule vitemo, nebi okwe wikude jimi mugwanga, abitwa yamu na wana abato. Sada kabani, okuta wachala, okuta abantu wata ina musango, echintu ejo sichiru njimu, egwanga ya fevani nina agena maso, kwe wale emizeji jo nemi bi. Adekizi zanta watu manjibwe dementisa, ngati bataba na watali, kutianga bifura, aboli ligwanga. Boli, natta abantu nokwewana ne yewana anti ze sejusa ngai twale tulaba ku mawulire tubaleme okwetanira ebintu ebitaweesa Katonda kitiibwa obulogo obusamiza okumukolo kuna abaana bakumi asatu babatiziddwa era asabulizi n'abakuutira okula nga batya Katonda Yomulabirizi banya kusa nomulabirizi wa Central Uganda yawumula jiji Ssennamulya basabidde Ssaabasajja Kabaka n'okusasira abantu b'ekiteezi ababutikirwa kasasiro teeka mu mikono gye wakati mu bunafu bwe tuwulira ne bwe tulabyeko naye akyalina amaanyi akyafuga Obuganda ebyo ebirowoozo nga balaba bannaabwe be tulaba tetambula nabo batambuzi bannaffe nga tetukyabalaba mukamo yongere okubanyweza yomulabirizi wa Central Uganda Michael Bo atendereza Dr. Michael Kawoyo okuzimba kanisa n'okuliza abaana mu ddiini kosa n'okudduukirira abaana balina obulwadde bwa lubiri njagala weebaze Katonda kubanga ekiseera ekiwedde kino mukama akituyisiza mulungi nga tewali alwadde alexis Central Uganda yokka ekkanisa ey'abantu bonna Erebu na wona. Dr. Michael Kawoyo atubulidde ku bukulu olunaku luno biki ebamwaliza okutandikawo ekkanisa St. Stephen. So uvira nti ekkanisa eno ejja kuza abaana bano era nga bwe tuwulidde mu kubuulira ejja bakuza ejja bafukirira ate ebakuza. Bano mubaagale kubanga abamu babasuulirira kubanga alina obulemu aloza nti tasobola abaana bano bagezi nnyo ate Katonda abane pulaani zaabwe mwe temulaba waffe alina amagezi mangi nnyo ng'ate ayagala ng'ate musanyufu era mbaka omukuta nothi era nga ti muwabuzi wa pulezidenti ku y'obusuubuzi Amelia Ann kyambadde yeebaza Dr. Michael Kawoyo obulemukulo kutanja atadde ku kitundo webale kuleetawo ssanyu ddala bwe mwava ku ssuula eri ayabazaalibwa atende mudda ku ssuula endala y'abaana abazaalibwa tujja kuba nga tutambulira wamu okulaba nti tugikwatirako awudde muwonge yakusakidde gulu nkulwakwedde tv Nintendo Bingo.